enaku zino tulinga batakyalina na Buganda ko kasi mu parliament jasinga we tulinga abali n'abataka kati nga ebalinga we bafuusa abakozi ba mwami Museveni. So njagala kusabira Ssaabasajja Kabaka gy'oli n'okulabula abatiisatiisa abantu ababanja Kabaka gy'ali, Kabaka wa bonna si wa families. Nzayogera ekyo, ndi musajja Muganda naye Kabaka waffe naffe tetuli basanyufu yonna gye yawaŋŋangukira yonna gy'ali. Njogedde ekigambo kyange selectively. Ssaabasajja Kabaka yonna gye yawaŋŋangukira tukusabira taata n'abaganda mwenna gye muli buli omu zuukuka atazuukukangako bino ebyo bye tulimu byakukiremuyo. Siri mu Sudan Ssaabasajja Kabaka waffe yonna gy'oli mu mbeera yonna kankikuteereku sukaali tukusabira tula abasajja bo bakukutana zi state house yono babatwala naye ekyo nkireese Ssebo kubanga nkimanyi kiyinza okunyiiza abali wano. Kakati kino ekyaffe ekya paalamenti njagala kwebaza ababaka ba paalamenti abataddeko emikono. Bino ebiro bye tulimu byakulabisa. Bulijjo tugamba abantu baffe nti si buli muntu gw'olaba nti ayambadde omujoozi gwaseno nti waseno. Waliwo ateekako omujoozi ku ngulu ogwaseno nga mumyufu nnyo naye nga munda yataddeko dda omujoozi gwa cheruse nga gweguli eyo munda gye yeekweka. So tubeebaza, bino tisibiriiko kutiiririra kubanga it is about accountability nga gwe omubaka wa paalamenti. Nabannaffe abatanateekako mikono tumanyi nti mulina abamu influences n'okutiisibwatiisibwa. Nze nsuubira lino eggwanga bye twakyuzinga mwami Museveni naffe tulina okuwokinga the top. Okozesa nga mukutiisibwa tiisibwa ddala okutiisibwa ababaka batiisibwa tiisibwa. Tewali muli mtu asobola okutiisibwa mu ngeri ye abamu naye nze nkugambye olina gamba toteekako mukono ffe nga ab'NRM tetukikkirizanga. Of course ffe abamu tukimanyi nti obubbi oba mwemwita obukenuzi yemu ku nnono y'NRM era batambulira wamu bottako omu omulala enkeera tabeerawo. Era ky'ova olaba kizibu nnyo omuntu mu NRM okujja n'alwanyisa obukenuzi nga kati ono Katemba gwenda babazanyirako ku bwongo. Twagamba mwami Museveni ng'akaka paalamenti okuyisiza omukyala bamuyita penalty cent. Close to 1.5 trillion. Waayi togende entebe wali webusente zetwamwa close to 1 trillion zeggwanga. Kati mwali babazanyirako isimanye NRM ekitunulamu etya bano tebabonereza bantu baabwe bubbi bababonereza kubalabisa kubba bubi. Sibababonereza nti kubba kuba obubbi mu NRM nnono yaabwe era nabo baakimanyi bwe baali bava mu nsiko z'eruwero puropati ezo zonna zemulaba zebasulamu ekkololo enaggulu ezo zonna baalutinga nduutire ne Nakasero ne zino projects zonna zonna bunkeke tebuliiwo tizirimu bizinesi mu paalamenti kubanga si buli mubaka nti yatwala ku ttooke lya gavumenti abaali twala basattira naye si buli muntu nti yatwala ssente ezo nti bajja kumusiba. Museveni alina abalangira be mu NRM ate Museveni era alina abalangira be mu opposition abo tuli balabako mu makomera kati gwe okuddawo ne bakulowooza ati omulimu gukutte ababaka abasyatira ati zino mu business because stealing or corruption whatever is no mu business under NRM regime. Omuntu alabye olabye amawulire oyinza kugamba kintu akirere paalamenti kakati paalamenti erina business calendar ne order paper olumu basobola okugikyusa ne bagi alterimu n'omuyinza okugenda kubanga olwaleeto badde ne business emu mu house just ya kusoma mannya ku committees empya then today mu recess kubanga ebiseera bya recess bitwali tubikozesa mannya ne of course omubaka tagenda abamu nga mukyoza addewo ali awo ali ddandanga eri aba committees zikyakola emirimu gyazo naddala park committees zikyakola emirimu gyazo. So parliament business weri be bajja okuyita bajja kubayita kubanga kati bino ebiro byakulaga bwerufu kyoyogera kyokola kubanga olumu ogenda n'olaba omubaka wa paalamenti nga lutamakuzinze mbadde vice ya person wazi mu kupaaka paaka local government nga njagala bwe nkunya omusajja oyo yabbye emitwalo abiri kyekimu kyenkunya ne pineti gwe twawa close to 1.5 trillions era wano ndabawo a lot of pretense wakati wa mwami Museveni nga agamba nti ate tekyayogera kati na straight nti tutandise okulwanyisa obuli bw'enguzi
tutandise ne parliament, which is very okay. Kutandika na fe ne parliament kirungi ekyo ddala kubanga fe tulina okubeera endabirwamu olw'ekyo kye twogera fe n'abamu bwe tuba tuteekako emikono olumu baba kisatisana owai oteekako otya omukono simanyi ku lwa muganda muno simanyi ku lwa mukatuliki muno ne tubagamba bintu bye tukola si bya kerezia bye tukola si bya buganda bye tukola bya ggwanga lyonna oba oli wa ggwanga ki as long as nga weetaaga accountability olina okugiwa regardless wa gy'ova oba oli wa ddiini ki oba osubscribinga ku political party ki era twebaza nnyo mukulu Museveni kino kikwebaza nti watandise okugamba nti okukwata obuli bw'enguzi but are you clean enough Mr. Museveni okuba nti nosobola okulwanyisa obulya are you clean enough ye question yange Uganda iyo noyo tinkasimire nali mulabanga musajja wankyukakyuka nengenda okulaba ebiseera ebyo ngaloko ddana mukimanyi n'obwo yabasiyazi era bamutwala entyagi ewaabwe kati waliwo obubinja bingi obunze mu palamenti bwesikkiririza amu nekubulya nti enkulabye nesijja kutuula awo nkulaba kuba nze ndi wali ku front line niwe okusamba lefuti nga nkulaba nti newakubadde okiiba kiiba ekigere naye nkulaba ne right era nze mu palamenti siba natisatisa luli bwe twali tugenda okuteekako emikono nabe batisatisa sew oteekako otya mukulu nsobola okubuuza nti gwalibye gwangamba ogutateekako mukono ogyewo authority kubanga wetuyingira mu palamenti mba neetegeerera era nze bukundi kundi buno obubeerayo busimanyi bagundi bateeseza nti walingawo bukundi kundi mu palamenti eyo obwerowooza nti bwe butegeerera ba MP ba Buganda osanga oli akulagira gundi genda mpola oli MP noono MP kati ffe ne tuteekawo nga ne tudifayinga forces ezibeera gundi ajja kulabwa gundi ajja kulabwa ati era kakati kyekisene bana ab NRM Mwami Museveni owninga buli powers kati zone azitwala Parliament originally yali erondera ba commissioners baayo ne bagenda ekyankwanza eyo gy'abatwala n'abafumbafumba obwongo ng'abatiisatiisa ne bakomawo ndoza gwali mulembe gwa Kadaga nti n'omusajja obuyinza Parliament busalendalize kati omuntu ayeddiza buli kimu kyonna nga bakisalirawo mu State House n'aba boda boda abalwanyi nabo baagala basalira batesiza ku State House buli kantu kwonna mu palamenti yonna agitaddeko kamera buli kamugira bwe ate the same members of parliament omuntu omu n'abusinga finances eggwanga buli kaseera asaba ennyongereza era kyekimu ku kyakubya mwino oyo mpaka gwe mpulidde mwogerako lumu yabuuza ku sente z'oyo waliwo omukyala simayi bamuyita amina owaatyaka muzeyo niyo n'omukyala gwe tuyisizanga sente zaaki buli kaseera buli kaseera ngera alinga peneti peneti nga bajja ne bamwogerera wali erugana eyo no peneti bw'oyogerako nga simutegeera bulungi naye kati ffe kye twagala okubagamba nti mu palamenti buli mubaka akola ky'alina okukola lino eggwanga lyonna lyavunda libootaboota anoonyereza ate naye bamunoonyerezaako ennaku ezo naffe enseko nga bagenze eri ewa ijiji okunoonyereza kwa ijiji mu biseera ebyo nga ne palamenti ate enoonyereza kwa ijiji ate ijiji nga naye palamenti emunoonyerezaako ku ttaka lye naggulu kati ne babuuza nti wano bwe mutuuka wali mwogera mutya timutuuka eyo nti noofa ki muno nga noofa ki buli omu nga ddayo akolera kati bwe mubeera mu ggwanga nga mwagula olifayinga busekishoni bw'abantu tebasasula misolo bawamba abantu emisana nga kati bwekifuuse ennumo nti abavubuka bannuupu balina okubawamba ne babateeka mu bikooti maaso nozanga abasajja ab'embuto ennene abali ku taxpayers money nga beefudde bapirato wali nti gwe simanyi masaba bakutwala egindi gwe bakutwala egindi kati n'owulira the same people bajja eri ewaffe erwero mubaserebuleti nga naawe gy'ova hirosite ngaawe zambu simanyi ze mbuloni twamukuba amasasi olw'okuba nti no yali munanfuusi nga mbuuza ti gwate gwate oli munanfuusi lw'okusinga ze mbuloni singa busisankana kati mulule ze mbuloni akutwala etyagi banno ne bagamba ne bamuwagira kubanga bwe mubeera mu nsi omuntu omu najja natta institution zonna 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 nonsanga wansi natuuka ennaku ez'e Makerere nga nkaaba n'amaziga neŋŋamba laba institution eno we yali efaanana ne kati laba baagiwa bano bakaada ekigerera ky'obunkenke buno munakifuna woraba wuwono gavumenti olaba nakifuna obunkenke bwe bataddeko gavumenti nakugambye ekimu ku kisinga giwangaza bubbi mube musiigako simanyi olusukaali sukaali bateeka ku keke kwati muyita corruption eno si corruption gundi abantu abasitukira mu buwumbi ripooti zaffe eza palamenti ziraga muyumula bagenda mu trillions
Era naba alipoti ya ijijinga kama mbule mwaka igwanga lifidwa nsebeze mo trillion muenda. The same people wali mkunyagulula through tributaries atebe bagamba bateka okunonyereza buli ajjo kuteka okunonyereza n'omutulula ke babagabo n'omugade egoli na moral authority wakubanti bo bagezi okusinga bana abagagga abalala bone bwe babana properties zabwe toli zitegeera ne bano upcoming rich people nga bakiwanda yeye kubye ekifaananyi kukalira aye libabe ebigole obuga mutwale oyo wera bisotya mu culture yaffe kakati ffe tetusobola kubeera mu parliament ndi ffe na tuli kubunkenkenze sibangako tuli abadiru nyingi zibeerawo naye weerekereza ne bine bijja tuonaawona era nkugamba nti kino ekijja kitusaba mukulu Museveni kubanga oyinza okwekanga IGG mulyagonje agamba muli libbi lye bago baliddukira ku State House nga wavaayo Godfather waalyo nga buuza omunoonyako ki ngaigigi lipooti nezijja kati kyafuuka nno mu paalamenti okuwandiika nga lipoota kubanga ati gwe mukulu zambali weegatta ne kubala kati munoonyereza ku bingi ne mukozeewo ki omulimu gwaffe is to make recommendations bwutuuka abalina okukola recommendation nabo kakati mu kkooti abbye enkoko gwe bakuba emiggo ne bakusomera olulatini wali eri nga luli mu luzungu naye genda obba obuwumbi yabakugoaoyogera okwogera ebintu nga bibiri paramenti erimu ddiiru tewali watali ddiiru bano balonzi bamwe mwabalonda era babafaanana nze ntera okyogera nti buli mulonzi afaanana n'omukulembeze we oba omubaka we mu paramenti tetuli bamalayika nti gweokulowooza nti abamalayika lutamaguzi uli ayitawo gwe omuntu webakutwalira ekyankwanzi nova ku kyakuleeta mu paramenti omuntu omu n'akufunga obwongo ekyankwanzi nti olina kukola kino tolina kwerowooleza nga decisioni zewali tute kubanga obwe bakulonda mu paramenti nawe otunuulira etteeka kye ligamba institution y'omuntula the doctrine of separation of powers naye kati ffenna baasalendalingeri executive n'abayita lumu ayitagala nakubayita lwakitula nti ebeetuula paramenti mbubakooye nnyo ng'olaba paramenti yonna bagiyisaamu olugaayu kati gw'ogamba nti onoonya babbi naye tewali bubbi nga buli mu supplementary ogenda n'olaba amannya wano bataddewo simanyi alukohoni n'obuzi ono alukohoni yaani tabe bamuyisizza ssente ez'okusomesa abantu okunywa kaawa kati olw'okuba nti ne community ya wano tenyweza mulamu ebuukira kino ebuukira kiri etambuliramu excitement esa Museveni watuusiza eggwanga lyo buli omu abuuza mune naye twatuuka tutya wano okubanga buli omu takyategeera kigenda maaso mu ggwanga bw'osanga abaasoma babuuza we kiki ekigenda maaso nga baasoma bagamba abataasoma nti wainaffe tetumayiko buli lwetunuulira ono olulaasigalira nga mu state